Okuva okusunsula ekwatandika ku Monday abeegwanyiza ebifo ebyenjawulo abadde beeyiwa mu bungi wakisuwa owandiikirwa ekireese obweraliikirivu nti abantu bayinza okufunirawo ekirwadde kya COVID-19. Abadde bazze okusunsulwa kibaweddeko poliisi webalemesezza okuyingira nga n'abakadde babafulumizza ne babategeeza ng'abakulira ebyokulonda mu wakiso bwe baaleese ebiragiro ebipya ku basunsulwa okwewala okukwatibwa n'okusaasaanya coronavirus. Go outside, come back on Monday. Muno mulimu abavuganya okusunsulwa okusinziira mu constituency mwava ng'olwajjo batandise na Busiro South n'Entebbe munisipaali ng'abavudde mu bitundu ebirala balina kulinda nnaku zaabwe. Transport ow'ennaku zino nga bw'omulaba si kye kikulu. Abantu bavumiridde enkola eno akakiiko ebyokulonda mu wakiso gye kaaleese nga bwe bagamba nti babaliridde budde bwe bamaze nga beewuuba ku kitebe okusunsulwa. Twajja okupikanga nomination forms nemutatubuulira nti olunaku bwe luti nansana munisipality omujja netumala obudde bwaffe tusasudde ssente okujja nina olugamba nti kaakati ekyokutusindiikiza si ye solution gye eyinza okukolebwawo wabula batubuulire tubeere nga tweteeseteese tuleke kujja ate kutomeregana nabo. Balaze n'okutya nti wali bannaabwe abaakumpanyiza sitampu nga balaga nga bwe baweereddwa kaadi z'ekibiina nga bayinza okukozesa omukisa ne basunsulwa nga abayisemu abatuufu balekeddwa ebbali. Abasirikale banfulumizza nga baba beekwasizza nti kira si ya leero kira ya lunaku lwakutaano. Ne mbagamba yes it is fine, me am ready to go away when my opponent is out. Okitegeera my opponent yakyalemeddemu mu tenti ate naye weekira kati lwekirawo abasi ya leero lwaki bakonsidali nzenzenze kanga ate opponent yakyalimu mu tenti. Tusaba electoral commission ne district y'Nansana no ku Kitebe batuule singa bukya ku makya nganze kikukiyenje ne baŋŋamba nti sino tebagenda kunominatinga ng'ate opponenti wange bamaze munominatinga ngena mu kooti ekifo kikyuse esaawa tezikyuse just tuli mu kukendeeza ku nnamba gy'abantu ababadde bajja wano kubanga bwe bajja bonna olwali bagenda kusunsula ab'emakindi Ssaabagabo bazzeeko Kiraane kya Ddondo East, olwo bazzeeko Nansana ne Busiro North basimbye Busiro East. Ate abantu 20 be basunsuddwa akakiiko ebyokulonda eyiganga okuvuganya ku bifo ebyenjawulo. Okusunsulwa kuno kuli ku kitebe kya disitulikiti eyiganga mu Kimpowooze ng'abamu ku basunsuddwa mulimu mmeeya w'ekibuga eyiganga David Balaba yawangula mu kamyufu ka NRM ng'ayogedde ku kimukomezaawo mu Lwokaano. Kino nkisazeewo okuyida nga independent oluvannyuma lw'abatyami ab'iganga municipal council okwekubirira enduulu nti tebaalonda. Akalu kano kabayuga mukatolebwa mu olw'ensonga totola kaluwo ofunye 75 wotawala ku 75 tikidda kyova nk'abaganda abantu benawangula bayira inuma kubanga bayidde okolera amisa mupate slogan eko ba disability is not inability okuba n'obukosefuti tesobola n'emu ku nsonga empalirizo okwesimbawo nga nebonamu obusobozi obw'okukulankulanya eggombolola lya Kidaago ebigendera byanga by'okwesimbawo byakuweereza Nakalama ng'eigombolola n'abantu ba Nakalama era mbaweerezaako ibanga nga tiri mu politics basiima. Akulira akakiiko ebyokulonda eyiganga Masataho atubuulidde ku nteekateeka nga bw'etambudde. Twasobodde okunominetingayo disitulikiti ya Pason omu kandidate ne meeya naye tukyali okuverifyinga empapula ze. William Mutyaba ne Ivan Wakibi bakusakedde gulino ku Rabukedde TV.